Jibuvude kwa mkachiko kwa Public Accounts Committee abaka ababaka bakunya abakulu kwa mu ministry ebyobulamu abali bakulembeddwa mu mutestese mukuru mu ministry eno Diana Kanzira Twine kuwa omulimu gw'okuzimba eddwaliro lirubo wawe gutuuse era n'abasuubiza okubatwala bagende babalambula eddwaliro lino balabe n'omulimu engeri gye gutambulamu. Ministry ewadde obweyamu akakiiko kano kyejja kulemberamu akakiiko tutukeko mu kifo ekyo tulaba amakula agakolebwa obutitimbe bw'ensimbi au kasozi Rubowa bigenda maaso. Omubaka w'ebutambala Muhammad Mwanga Kivumbi eranga essente bw'akakiiko kano agamba nti abakulira eddwaliro lye Rubowa babasaba ebintu eby'enjawulo omuli ne sayizi z'engatto ezibambala wabula ne babikola era ne bongezaayo ennaku kwe balina okugenderayo. Natuga nti beetaaga namba twabawadde nnene nnyo beetaaga okunoonya obusobozi bagende ndoza beewoleyo omulundi omumala basobole okugulaga mu buutusi obufulano n'ebiki n'ebisepeewo bino ebya pulasitika era bani bategeeza nti bajja kutuwa olunaku oluki olwa ne bawandiikidde clark n'awandiikira n'awa copy speaker n'asaba akakiiko komiti ereme genda Rubowa okutuusa ekiseera ekyomu maaso onaku lwe banatuwa ffe tuli bagumiikiriza omulimba omuwerekera okutuuka wasula. Muwanga Kivumbi agamba nti bagaanye saba balirizi wa gavumenti aweyo alipoota entongole eyamusabibwa okukola ku ddwaliro lino. Tuli mu mwezi gwakuna kumpi tugenda mu gwakutaano kitegeeza audit process eno egwako mu mwezi ogw'omukaaga ng'ennaku z'omwezi asatu. Si kirungi kusansanya ssente za musolo naawe n'okola emirimu ripoti n'ogituulira. Mu Bayibuli bagamba amazima gali bafuula baki ab'eddembe. Truth shall set you free. So do the what you do to give the country the report. Engineering report, special report on Rubowa. Kivumbi agamba nti bakuyita ba ministry by'ebyobulamu kubaleza sabiti ejja basobole okumaliriza okunoonyereza newankubadde nga tebajja kukisobola kugenda Rubowa. Kivumbi agamba nti tewali kirina kubalemesa kugenda kulambula ddwaliro lino ng'ebifo bino gavumenti mweteeka ensimbi z'omuyiwa omusolo. Omulimba omuwerekera wakola ki? Omuwerekera okutuuka wasula. Ministry of Health, therefore, tugenda giyita kubalaza. Febyaffe nayo tubimale. Batugamba nti olukiiko teruyinza kugwa nga tetugenze Rubowa kati bifuuse lugendo lukala ki? Ogende Rubowa si kugenda kuyita ku Siratwa. Abasiraamu abamanyi Siratwa batugamba esala nga akajegere kalinga kamweno eringa ejjirita okutuuka eri biri babizibu nnyo kakati no. So ogende Rubowa wano si tetuyita ku ki? Kusiratwa ndio anti wansi muliro ate waggulu migami yitirivu n'ebisolo ebikambwe biri eyo otambula butambuzi wano kati president lwaki Rubowa emuswaza. Abaganda bagamba akatali kabbe amagumba osula muki ku mulyango. Kivumbi agamba nti yajja mu kakiiko kano okutereeza ebyo ebyali biremye abalala. Ekyande taano pate yange n'enzija mu birala bye nnali nkola obulungi kyali kutereeza komiti eno era nja kuvaawo nga ngiterezeza ebbanga lye nnaamalamu nga Katonda mpadde obusobozi. Teri kinna busobozi kyesijja kukola ku making sure nti we nvirako after 2.5 years ng'eno komiti najizaawo gyeteekeggwa enda okukola ki okubeera era nja kituukiriza.